bagamba ekuba omunaku tekya naye buli Kadaama yenna wooli weesabire ensobi ne bw'oba si ggwe ogikoze Omuwarabu ye afuna engeri gy'agikukakaatikako afuna engeri gy'akunyigiramu. Omukyala gw'olaba oyo mu katambi Kadaama era ng'awangalira mu ggwanga erya Saudi Arabia. Omwana wa boosi we yafudde, omwana w'Omuwarabu yafudde. Yafudde atya? Kadaama ono agamba yasanze omwana oyo nga yeebase mu ntebe. Mu kulaba ng'omwana teyeenyeenya yazze amukebereko okugenda okutuuka ku mwana ng'afubutuka omusaayi mu nnyindo ne mu kamwa. Mu kutya okungi era mu kutya okw'amaanyi kwe kuyita baba ne mama bazadde b'omwana oyo n'abagamba bannange omwana ali mu ntebe naye musanze ava omusaayi mu nnyindo ne mu kamwa. Baba ne mama olwatuuse ku mwana okumukwatako ng'omwana yazirise naye ng'omusaayi gumuva mu kamwa ne mu nnyindo. Kwe kubuuza Kadaama omwana abadde ki? Kadaama n'abagamba nange musanze bw'atyo bw'ali. Ne bamuyoolayoola bamutwale mu ddwaliro. Wabula babadde bamutwala mu ddwaliro bagambye Kadaama ono nti omwana waffe tumutwala mu ddwaliro naye omwana ono kasita abaako ekintu kyonna kyonna ekimutuukako azini kasita afa naawe ogenda kuttibwa kubanga eno embeera gy'alimu gwe oba ogimutuusizzaako. Nga bakwata mwana nga bamutwala mu ddwaliro. Ebyembi Katonda munnange bw'atyo bw'agera omwana w'Omuwarabu teyafiiridde mu kkubo nga bamutwala mu ddwaliro. Nga bazadde bamutwala mu ddwaliro yabakutukidde mu ngalo nga bamutwala. Kadaama gw'olaba oyo wenjogerera essaawa zino yalaamye era abaffe yabategeezezza bwe mulaba nga takyasobola kwogera nammwe essimu zaavuddeko mumanya yattiddwa. Awo waali omutima gwamenyeze kubanga tamanyi kiki kiddako kubanga bamaze dda okumuwooninga nti omwana waafiira naye agenda kuttibwa kubanga ye omwana yafudde. Kasooke nkutuuseeko Kadaama ono mwewulirireko vidiyo nkusaba ogimpereka like etambule tuke ku buli muntu vidiyo yiiyo. Baswiti mundi mutya wasise mutya kale mundaba wenti sinnabakwebakako okuva ku makya okuva ggulu okuva luli banama omwana w'Omuwarabu anfudde kyokka badde bamutwala mu ddwaliro baŋŋambye omwana waafa nange mba mufu. Banammwe munsabire simanyi ntambuliza vidiyo yange. Omwana sinsaamusanja bannyonnyola nga biteredde naye munsabire banammwe. Banammwe sina bwe nnyinza bannyonnyola bisigadde naye mwenna abamanyi omwana namusanze eggulo ng'agudde mu ntebe ne musitulawo omwana ava omusaayi mu nnyindo ne mu kamwa. Simanyi kyatuuse ku mwana, simanyi kyabadde ku mwana. Banammwe munsabire batange mwiraba. Ekyo kibayita Omuwarabu. Omuwarabu ye bannange ku Munnayuganda baaba simanyi oba ekigambo Kadaama kyakola ki Omuwarabu. Imagine omuntu mukozi wo ne bw'omunnyonnyola ki n'alabira ddala nti ge mazima afuna engeri naawe tasemba nakyo afuna engeri gy'akikukakaatikako naawe obe nga weenyigira mu nsonga eyo. Kadaama akunnyonnyodde agambye nti omwana musanze ali bw'ati ne bw'ati. Omuwarabu yagambye anedda ssebo omwana waffe kasita afa naawe ogenda kufa kubanga gwe omutadde mweno embeera gy'alimu. Naye nga Kadaama ye agamba omwana yamusanze mu ntebe ng'omwana avaamu omusaayi mu nnyindo. Kitegeera ekintu ekyo? Kwegamba ye omwana w'Omunnayuganda waakulabira ennaku ku ddungu,
wakulabira ennaku ku ddungu. Okitegeera ekintu ekyo? Kadaama yalaamye n'ategeeza abafamire ye n'ab'emikwano gye bonna abamumanyi nti bannange bwe muddamu ne muba nga temukyampuliza, nga bwe mukuba essimu yange sikyagikwata, bwe musindikira message sikyaddamu, mumanya Omuwarabu yannyize, Omuwarabu aba yanzise kubanga baamulabudde. Ate ffenna tukimanyi nti Omuwarabu tasaaga. Naye nze neewuunya, nze neebuuza, Bannayuganda abattibwa mu ngeri bw'etyo, Saudi Arabia teri mateeka Saudi Arabia teri mateeka gavunaanyizibwa ku bakozi bano bagendayo. Saudi Arabia, kuba tukimanyi Saudi Arabia nsi ngagga, nduze ndowooza ensi gy'ekoma okukula eba n'amateeka agatwala buli muntu n'omutendera mwayita. Nti nga bw'olaba zi UK, nga bw'olaba zi America, nga bw'olaba zi Canada ezo nti zirina amateeka agafuga abakozi. Olina embeera gy'otalina yisaamu mukozi wo. Banange Saudi Arabia amateeka tegaliiyo. Gavumenti ye Saudi Arabia terina mateeka gayamba ku bakozi abayingira, kubanga abakozi abayingira Saudi Arabia bakadaama bangi. Gavumenti ye Saudi tebimanyiiko. Abakozi bano bayingira mu baba tebamanyikiddwa, kubanga enfa gye bafaamu bakadaama, enfa gye bafaamu gavumenti neba nga temanyi, yadde n'okuvayo n'okuwa lipooti oba n'okwogera ku nsonga y'abakadaama bano abafiireeyo, nga babboosi be babatta be babettira. Omulabu ssebo n'avayo n'agamba naawe ogenda kufa, naawe ngenda kukutta singa omwana wange afa. Wano juzi twalaba waliwo Munnayuganda ate nga looya, yali looya wano mu Uganda, yali jjaaji, yali looya ate nga jjaaji wano mu Uganda, yagenda n'atikka omwana w'abandi, yaligenda n'atikka omukozi w'ewakaawe eyali amukolera e Uganda, n'ayagala amutwala e UK gye yali akolera. Naye bwe yatuuka eyo, omwana n'afuna abaamuwa amagezi nti oyo akukozesa eyakuleeta boosi wakuwa ssente ntono, mutekeko emisango ajja kukuliyirira omuviiro gye okolere ne wali ssente nnyingi. Omwana naye kye yakola n'agenda n'awaabira boosi we, yamutwala e UK. Gavumenti ya UK yavaayo n'ekwata looyo oyo oba jjaaji oyo Omunnayuganda n'emuteeka mu kkomera emyaka, bamusaba emyaka 3, emyaka 6. Weewati awo naye kugezaako kulaba nti omukozi yadde aba mukozi wo, olina embeera gy'otalina kumuyisaamu, kuba omukozi yagamba nti boosi we abadde amukuba ate nga tamusasula, amuwa obusente butini. Okitegeera ekintu ekyo? Naye nze neebuuza, gavumenti ye Saudi Arabia eno terina tteeka likuuma bakozi naddala bakadaama bagenda mu nsi yaabwe kukolerayo, oba bo bayingira nga baddu bwe bati? So byebyo, naffe katwongere okubasabira basista baffe, Mukama yongere okubakuuma, otherwise si byangu. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale kuba nti ate mugoberera. Mubere bulungi, mweraba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abaddu ba Allah n'abazaana be, abasiraamu n'abatali basiraamu, mbazigirira omuddu wa Allah Kakensa Professor mu kulombeddwa ku buli nsonga zonna. Ono si mulala ye Haji Muksakale. Subhanallah. Ono alombeddwa ezitebenkeza obufumbo, edduwa ezikuwa obwenkanya nga wanyagibwako ebibyo oba nga waferebwa, edduwa ezigulawo enzigi erimu abaagala okgenda ku byeyo n'obeyuka mu nsi eno. Mwe abali ku byeyo abaagala empapula z'obutuuze, edduwa weeziri, edduwa ku ndwadde, edduwa ezikuuma ekintu kyo, edduwa ezikuba abalabe, edduwa ezikuba abalogo, edduwa ezikuba abasezi, edduwa maama nnyabo mmenye kindeke ki na buli dduwa yonna gye baweetaze. Ate nno ku buli nsonga nkimanyi omwetaaga mukubire ku 0778 92 91 41 oba ku 0789
63 19 6. Osobola omusanga ebujuukulo Emitiiyana. ye Haji Mukisa Kale. Salamu alaikum.